Mukama akuwe nnyo omukisa. Ebigambo ebiva mu kigambo kya Katonda ekyekituwa amaanyi n'essuubi bye bigambo bye twetaaga mu kiseera nga kino. Waliwo ebigambo bingi ebyogera olwaleero naye bingi tebirina mugaso, bingi bisiga bukyayi, bingi bitumalamu maanyi, bingi bitunafuya, bingi bitumalamu essuubi, bingi tebitulaga biseera bya maaso, bingi bitulaga nti tewali kye tuyinza kukola. Ebigambo ebifaananako bwe bityo ebitambula ku social media, ne bitambula ku marediyo, ne bitambula ku mativi, byewala okubiwuliriza. Ossengayo omwoyo eri ebigambo ebikuzaamu amaanyi, eri ebigambo ebikuzimba, eri ebigambo ebikuzaamu essuubi. Olwekyo gwasazeewo yonna gy'osinziira ne famire yo oba n'abaana bo okulaba ebigambo bino ate n'okubiwuliriza, saba Mukama akuwa omukisa. Bayibuli egamba balina omukisa abo abasoma, balina omukisa abo abayiga, naye ate balina omukisa abo abassa mu nkola ekigambo kya Katonda. Emikisa egyo esatu nsaba Mukama agikuwe. Emikisa egyo esatu nsaba gibeere gigyo, kubanga Mukama asobola okugigaba era agigabira buli gw'ayagala, kubanga abo bonna abamusembeza era ne bakkiriza ekigambo kye okuyita mu kyo banaabeera n'obulamu obulungi era banaalaba omukisa. Katuyombeeke tusabe tugende mu kuyiga okw'olunaku olwaleero. Kitaffe tukwebaza kubanga otuwadde omukisa okubeera abalamu. Weebale kubanga oyogedde naffe. Tugenda okuyiga ekigambo kyo. Tuluŋŋamye otuyigirize ng'obugagga bw'ekisa kyo bwe buli. Bwe tusabye n'okwebaza okuyita mu linnya lyo Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Bali mu nsi naye si ba nsi. Gwe mutwe gw'obubaka obw'olunaku olwaleero. Yonna gy'oli gy'osinzira okuwuliriza ebigambo bino, manyi nti olina ky'oyitamu ekitali kyangu mu mbeera ez'enjawulo. Waliyo abafiiriddwako abaagalwa baabwe. Waliwo amaka agasasise. Waliwo emikwano egitakyalina budde bwo. Waliwo enjala n'obutaba na kyakulya. Waliwo bingi nnyo ebyoleka nti obulamu bwo buli mu kusaasirwa. Waliwo bingi nnyo ebyoleka nti obulamu bwo tebulina ssuubi. Waliwo bingi nnyo ebyoleka nti oli mu mbeera enakuwaza. Abamu balinda nsimbi kuzibaweereza bafune kye balya naye tebaziraba. Obulwadde obwa COVID-19 bufuuse ekizibu. Otya okukwata buli wamu. Tosobola kukyalira bantu bo. Ne woba n'emmotoka tosobola kugivuga. Ensi bw'emala n'ekwata omuntu n'emunyigiriza okutuuka ku sseeri, n'emunyagako eddembe lyonna ery'obuntu, n'emunafuya okutuuka ku ssa nga tayinza na kwerwanako, omanyanga nti ekiseera kye tulimu kirina kye kiranga. Ekiseera kye tulimu kirina kye kitutegeeza. Njagala nkukakase awatali kubuusabuusa kwonna nti ensi eno kwe tuli tegenda kweyongera kuba nnungi, egenda kweyongera kuba mbi. Buli kiseera egenda kutukyukira. Buli kadde egenda kubeera mulabe waffe. Tegenda kututereerera. Kubanga Bayibuli ekyogera lwatu nti mu nnaku ez'oluvannyuma walibaawo ekiseera eky'okulaba ennaku ekitabeerangawo kasookedde nga wabaawo ggwanga. Kubanga Bayibuli eyogera lwatu nti mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro eby'okulaba ennaku birijja. Bye biro bye tulimu. Biro bya luvannyuma. Biro bya nkomerero. Ensi egenda kweyongera okututaamira. Ensi egenda kweyongera okuzitowa.
ensi egenda kweyongera okubeera enzibu. Yensonga lwaki Yesu yatusabira essaala eno mu kitabo kya Yokaana essuula ey'17 olunyiriri olw'15 n'olw'16. Essaala eno bassebo ne bannyabo yali yakuba ya muwendo munene eri abagoberezi ba Yesu, yali yakuba ya muwendo munene eri abantu bonna abawulira ebigambo bino era ababigoberera. Yokaana essuula y'17 olunyiriri 15 ne 16 agamba bw'ati: sisaba ggwe kubajja mu nsi, naye obakuumenga mu bubi. Si ba nsi nga nze bwe siri wansi. Sikusaba kubajja mu nsi. Ye lwaki? Sikusaba kubajja mu nsi kubanga mmwe mwebali era mwe bateekwa okubeera, era okubeera kwabwe mu nsi yali nteekateekayo Katonda. Bassebo ne bannyabo, mu ssaala eno mulimu ebigambo bibiri ebikulu bye sisobola kubuusa maaso. Ekigambo ekisooka, sikusaba kubajja mu nsi, bali mu nsi. Ekigambo ekyokubiri, naye si ba nsi. Newankubadde bali mu nsi naye si ba nsi. Ebyo ebigambo byenjagala otwale mu bubaka obw'olwaleero, bye bigambo byenjagala olowoozeeko era ofumiitirizeeko mu bulamu bwo, bye bigambo byenjogera bikuwa amaanyi n'essuubi awo wonna w'oli w'otambulira ne mu mbeera mw'oli. Ekigambo nti bali mu nsi, in the world, kirina amakulu manene nnyo ge kitegeeza eri ffenna abawulira ebigambo bino. Awatali kusalawo okwo na kwange twesanga nga tuli mu nsi. Teri n'omu ali mu nsi olwaleero nga ye yakola okusalawo abeeremu. Naye ensi yamuleeta n'abaawo kubanga olunaku olumu Katonda yakola okusalawo gwe nange tutondebwe tubeere mu nsi. Mu kitabo kya Lubereberye essuula 1 olunyiriri olwa 26 lutugamba nti Katonda n'atonda mu kifaananyi kye omusajja n'omukazi, mu kifaananyi kye mwe yabatonda. Kikyengezaako okutegeeza muganda wange ne mwannyinaze nti Katonda yasalawo olulyo lw'Omwana w'Omuntu lubeere wano. Katonda yasalawo olulyo lw'Omwana w'Omuntu lutondebwe mu kifaananyi kye. Era bassebo ne bannyabo, Katonda bwe yatutonda mu kifaananyi kye, yatutonda mu ngeri ye, ayina ebintu bye yatuwa ebyali eby'okubeera ebyaffe nga tuli mu nsi muno emirembe n'emirembe. Bayibuli ekinnyonnyola lwatu mu Lubereberye essuula ey'okubiri nti Katonda yatonda olusuku Adeni nga lulimu ebirungi byonna, nga lulimu essanyu lyonna, nga lulimu embeera ennungi. Katonda buli kintu kyonna kye yatonda Bayibuli etugamba teyakiraba nga kirungi. Ekitegeeza nti okusalawo kwa Katonda nze naawe tubeere ku nsi kuno kwali kwa bulungi bwaffe. Laba, Katonda yatutonda nga tugenda kubeera ku nsi etaliiko bulwadde. Katonda yatutondera ensi etaliiko kulumwa. Katonda yatutondera ensi etaliiko kweraliikirira. Katonda yatutondera ensi etaliimu kufa. Katonda yatutondera ensi etaliimu bafumbo kulwanagana. Katonda yatuteeka ku nsi nga tegenda kuba ya mulabe gy'oli yadde gwe okuba omulabe eri ensi. Eyo yali enteekateeka ya Katonda okuva ku Lubereberye, kutwagaliza ssanyu, kutwagaliza mirembe, kutuwa ssuubi, kubeera mu bulamu buli omu bw'anyumirwa bwe yeeyagaliramu. Kyokka ekisinga obukulu nga si kubunyumirwa na kubweyagaliramu, naye ng'obulamu obwo bwa kiseera kyonna. Okumanya Katonda yatwagala bwe yatuteeka mu nsi muno, yatuteekamu nga n'obulamu bw'atuwadde bwali bwa kiseera kyonna. Yatuteekamu nga n'obulamu bw'atuwadde bwa bbanga lyonna.
yatuteekamu nga n'obulamu bwatuwadde tuli bakujujagulizamu emirembe n'emirembe ng'akamu kabonero akalaga nti twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda oyo atafa era atakoma. Bwe njogera ku bigambo ebyo bikwasa ensaalwa. Bw'otunuulira ensi nga bw'efaanana, bw'otunuulira embeera mweri, COVID-19 ne gyatutuusizza, ebirwadde ebitalina ddagala, okusoma okulabika nga n'omugaso gwako gukendedde, ensimbi ng'omuntu ne bw'abeera na nnyingi tamatira, n'obulumi obw'enjawulo bwe tuyitamu ng'abaana b'abantu, otandika okukwatibwa ensaalwa. N'ogamba nti Katonda nga yali mulungi, Katonda nga yatwagala nnyo, eno ensi efaanana bw'etyo etaliiko kibi kyonna, etaliiko buzibu bwonna Katonda gye yatondera okubeeramu ye. Olwekyo Bayibuli bw'egamba nti baleke mu nsi, ensi Katonda gye yakutondera okubeeramu, ensi Katonda gye yakutondera okubeeramu nga ggwe nange olulwo omwana w'omuntu ffenna, yali yakubeera ya ssanyu, nga ya mirembe, nga yakutusembeza, nga yakutuwanguza ebbanga lyonna ery'obulamu bwaffe. That is it. Naye bw'olaba embeera nga efaanana nga bw'efaanana olwaleero, nga buli muntu yeerowoozaako yekka, nga buli muntu tafaayo ku bulumi bwa mulala, nga buli muntu tafaayo ku maziga ga mulala, nga buli muntu yenna anoonya kwekkusa, ng'obulumi n'okukaaba n'okulaajana n'okweraliikirira bifuuse ekitundu ku ffe, nga n'obulamu bwennyini Katonda bwe yatuwa obw'ebbanga lyonna situkyabulina. Weebuze ekibuuzo, kiki ekyasoba? Kiki ekyagwa mu nsi eno gye tuliko, in the world? Kiki ekyagibaako? Njagala nkujjukize katono nti kuno kwali kusalawo. It was a choice eyakolebwa jjajjaffe Adamu, ffenna mwe tuva. Mu kitabo ky'Abaluumi essula ey'okutaano olunyiriri olw'ekkumi waliwo ebigambo bye njagala nkusomere. Olw'ebyo nga ku bw'omuntu omu ekibi bwe kyayingira mu nsi, okufa ne kuyingira olw'ekibi, bwe kityo okufa ne kubuna ku bantu bonna, kubanga bonna baayonoona. Olw'ebyo nga ku bw'omuntu omu ekibi kyayingira mu nsi, okufa ne kuyingira olw'ekibi, okufa ne kubuna ku bantu bonna, kubanga bonna baayonoona. Okusalawo okw'obujeemu okwava mu jjajjaffe Adamu kwaleetera olulyo lw'omwana w'omuntu lwonna okubeera nga lukutuse ku Katonda. Okutuka ku Katonda kuno kwavaamu ebintu ebibi bingi, era ebyavaamu bye tulegako olwaleero. Kimu kye njagala nkukakase era nkutegeeze nti ekibi kikutula enkolagana y'omuntu ne Katonda. Omuntu bw'akutuka Katonda butereevu aba akutuse ku byonna Katonda by'agaba. Ekibi kyatukutula ku Katonda y'ensulo y'obulamu kyetuva tufa. Ekibi kyatukutula ku Katonda ensulo y'essanyu kyetuva tubeera n'essanyu ery'akaseera akatono nga terimala ate nga liggwawo. Ekibi kyakutula ku Katonda nannyini buyinza, y'ensonga lwaki naffe olw'okuba twakutuka Katonda nannyini byonna, naffe twesanze nga tuyinza kuba na bwannannyini ku kintu kyonna, n'ebyo bye tulina tetuba ssekibi oba tunaabeera nabyo ebbanga lyonna. Ekibi kyatukutula ku ssanyu, ekibi kyatukutula ku mirembe, ekibi kyatukutula ku bulamu, ekibi kyatufuula emmomboze. Bwe twakutuka ku Katonda ne tuva ku ye, gwe wenna alaba ebigambo bino, ekyavaamu be bantu ababuze, y'ensi ebuze,
yensi eriko obulumi, yensi eriko okubonaabona, yensi eriko okusoomoozebwa. Kubanga tukutuse k'oyo agaba obulamu ate nga muffe tebulimu okuggyako nga yabutuwadde, y'ensonga lwaki tetukyayinza kuba nabwo bbanga lyonna. Olw'ekyo bw'olaba okufa, bw'olaba okufiirwa, bw'olaba okubonaabona, bw'olaba ng'olina ebintu naye nga tebibeerera, bw'olaba ng'oli mu bulamu obutamanyi kiddako, bw'olaba nga weetooloddwa obulumi n'okweraliikirira, bwe bukakafu bw'ekigambo nti bali mu nsi. Ekimu ku kintu ekikakasa nti oli mu nsi bwe bulumi. Ekimu ku kintu ekikakasa nti oli mu nsi bwe kubonaabona. Ekimu ku kintu ekikakasa nti oli mu nsi kwe kuggwaamu amaanyi. Ekimu ku kintu ekikakasa nti oli mu nsi bye birwadde okulumba. Ekimu ku kintu ekikakasa nti tuli mu nsi ejjudde ebizibu n'emitawaana kwe kuba nti twakutuuka Katonda. Kakati basebo ne bannyabo, Yesu agambye nti baleke mu nsi. Tuli wano, tetusobola kugivaako. Tugenda kubeerako ebbanga lyonna lye tunaasobola okubeerako. Abamu emyaka 10, abalala 4, abalala 5, abalala 8, n'abamu bawadaawadako ne batuuka mu 9. Bwe kibanga ddala tuli baakubeera mu nsi eriko obulumi, bbanga lyonna ery'obulamu bwaffe nga tulabye. Singa ebigambo ebyo byakomaawo, singa Yesu yabikomyawo n'atabyongerayo, kyandibadde kya bulumi nnyo okuba tugenda kuba mu nsi eriko coronavirus ebbanga lyonna, okuba nti amakaago gagenda kubeera mu kuyomba emirembe gyonna, okuba nti abaana bo bagenda kubeera bajeemu gy'oli emirembe gyonna, okuba nti ojja kukola obugagga naye nga tebukumatiza emirembe gyonna, okubanga buli lunaku otambulira mu kufa era nga tomanyi lw'ogenda, okubanga okola ebintu naye nga tomanyi kiddako, okuba nti olina kuyibwa musaayi n'ebirala. Singa twali baakubeera ku nsi kuno ng'essaala ya Yesu yakomaawo, wandibadde gwandaba tolina ssuubi, wandibadde gwandaba tolina lugendo, wandibadde gwandaba n'omugaso ogukendedde. Naye essaala ya Yesu teyakomaawo. Yagamba nti si bansi. Adamu newankubadde ng'okusalawo kwe naffe ffenna olulyo olw'abaana b'abantu kwe twatwala, era nga kwafuula ensi ekifo ekitali kirungi kubeeramu era ekitasanyusa nga bwe kiri kati, Katonda teyatwabulira, Katonda teyatuvaako, Katonda teyakireka bulesi ffe tubeere ku nsi eriko okufa okw'ekyeyonoonere nga tuli baakugivaako, ffe tubeere ku nsi eriko obulumi obw'ekyeyonoonere nga tugenda kubusimatuka, ffe tubeere mu nsi erimu obutakkaanyi obutakoma. Katonda teyakireka. Katonda yassaawo omukisa eri abantu bonna abalaba ebigambo bino, omukisa ogw'okuddamu okusalawo omulundi ogwokubiri, okusalawo okw'omulundi ogwokubiri. Katonda yakuwa abantu bonna, era kati omukisa ogwo guli eri buli muntu. Okyasobola olwaleero okukola okusalawo newankubadde ng'oli mu nsi naye n'otaba wansi. Okyasobola olwaleero okukola okusalawo newankubadde ng'oli mu nsi naye n'oba nga toli wa wano. Ekyokubeera mu nsi eriko obulumi n'okubonaabona n'okweraliikirira, ekyo kyo tosobola kukisalawo kasita wazaalibwa ebyo wabisisinkana. You have no choice. Tolina ngeri yonna gy'oyinza kwewala butaba mu nsi eriko COVID-19. Tolina ngeri yonna gy'oyinza kwewala kuba mu nsi eriko kufa. Tolina ngeri yonna gy'oyinza kwewala kuba mu nsi eriko njala. You no longer have a choice. Ekyo kati kyaggwa. Naye Katonda yakuwa omukisa ogwokubiri
okyasobola okusalawo newankubadde nga mu nsi mw'oli ye kuleetedde ebizibu by'otayinza kusalawo, naye okyasobola okusalawo n'otaba wansi. Tolina choice ekugaana kuba mu nsi, naye olina omukisa ogw'okusalawo obutaba wansi. Mu Yesu Kristo, Yokaana essula 3 olunyiriri olw'16 lugamba nti Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka, buli amukkiriza tabula naye afuna obulamu obutaggwaawo. Okyalina okusalawo kw'osobola okukola olunaku olwaleero. Newankubadde ng'oli mu nsi naye oleme kubeera wansi. Ti newankubadde ng'okubonaabona weekuli, newankubadde ng'amaziga weegali, newankubadde ng'okulumwa weekuli, newankubadde ng'ebinyigiriza weebiri, yes, naye olw'okuba toli wansi kigenda kukuteekamu embeera ey'okuggwamu okutya awamu n'okweraliikirira. Kati embeera gy'oyitamu olwaleero tewagisalawo, wagisisinkana, oli mu nsi, naye osobola okusalawo. Obulamu bwo ne bukola okusalawo okwokubiri, kwe kusalawo okw'okukkiriza Kristo ng'omulokozi wo n'okuyimira mu nkolagana naye emirembe gyonna. Okusalawo okwo kukufuula atali wansi. Obeera wa wano naye ng'oli mutambuze, obeera kuno naye ng'oli muyise, obeera kuno naye nga toli wakubeera kuno bbanga lyonna. Bassebo ne bannyaba bawulira ebigambo bino, tulina essuubi bwe liti mu ffe nti tetuli bansi bwe tukkiriza Yesu. Bw'okkiriza Kristo mu bulamu bwo toli wansi, you don't belong here. Olwekyo newankubadde nga kuliko amaziga, newankubadde nga kuliko okubonaabona, newankubadde nga kuliko okulumwa, newankubadde nga kuliko okweraliikirira, naye toli wa wano. Ekyo kikuwa essuubi erisukka COVID-19, ekyo kikuwa essuubi erisukka entaana, ekyo kikuwa essuubi erisukka obutali bwenkanya obuli mu nsi. Ebintu byonna ebikyafu byolaba mu nsi, olw'okuba toli wa wano kati olina essuubi erisukka wano. Bw'obeera ku bugenyi naye bakusuza wansi, kasita enkyogenda. Bw'obeera ku bugenyi ne bw'otakkuta mmere kasita oli kkuta ng'otuuse eka. Bw'obeera ku bugenyi ne bw'osanga empisa enkyamu kasita onaazivaamu n'ogenda mu ntuufu. Ssebo ne nnyabo mu bubaka obwaliro kyenva nkukoowoola, toli wa wano. Bayibuli etugamba ewaffe mu ggulu gye tulindirira omulokozi okuvaayo, olw'okuba nti ewaffe mu ggulu olunaku lumu Yesu waakudde okututwala mu bwakabaka bwe, olw'okuba nti ewaffe mu ggulu embiri gino egivunda olunaku lumu giryambazibwa ogutafa, olw'okuba nti ewaffe mu ggulu n'abafu abaafa balizuukirira obulamu obutaggwaawo, olw'okuba nti ewaffe mu ggulu tulina essuubi eriwangula byonna ebyawano. Kubanga eri teri maziga, teri kubonaabona, teri kulumwa, teri kufa, ebyedda byonna bigenda kuggwaawo. Laba nga Mukama byonna bifudde bijja. Oli mu nsi naye osobola okukola okusalawo n'otaba wansi, n'obeera n'essuubi eri abatuuze ab'obwakabaka bwa Katonda. Saba Mukama akuwa omukisa ng'okola okusalawo wakati mu mbeera eno gye tulimu. Obeere wakati mu nsi naye ng'olina essuubi erisukka ensi eno. Mukama akuwa omukisa. Yesu weebale kubanga oyogedde naffe. Newankubadde tuli mu nsi ejjudde obulumi n'okubonaabona n'okunyigirizibwa, naye watusabira n'ogamba tetuli bansi bwe tukutegeera. Oleete essuubi mu bulamu bw'abantu bonna abalabye obubaka buno, bagukkirize bakutegeere, baleme okubeera ku nsi kuno okweraliikirira, naye babeere n'essuubi erisukka ensi eno.